you come to the center. Yeah, uta supu wabanansi mukatale. Yali enkoko embisi bayita mukamoli. Kasini kama sindi sibi ni wali wali edwa. Yali ya Zungulu. Banangi, abalalanga webafuwa makondero kubanje ebyabo. Twongera okubajjukiza mwenna nti ettoffaali likyagenda mu maaso. Twagala ettoffaali nga gumu ddala. Numbers chapter 10 verse 9 says, when you go on your land and you have an enemy who is oppressing you, make a loud noise with the sound of trumpets. Noise of the trumpet, tumuulidde. Glory be to God. Hallelujah! Amen. Abayizi be makerera abanyolo mwebale kwaniriza omukama. Obubaka bw'okwekolerera bwe yawadde ndoza mwabututte. Omanyi abamusooka kuva ku university ne mulyoka mukimanya nti enensi teyina gwekwatirwa kisa. Hehe. Abantu embeera etuuka kubaliisa mmese ensomba byuma nga gw'ogamba byangu. Emmese, just si mmese. Nsomba byuma gimanyi. Era naye eba mmese. Mwattu nno ate efaananamu embizzi. It's like a frog. Efaanana n'akabizzi. Yuba wayigirawo okufumba n'okulya emmese. Kati nze olaba, nabisomerera. Katukujje nako. Abantu bali mu kunywa kacyayi kaabwe na kulya kanyama akookye obanyumiza bya mmese. Totwekalizaamu nga bano abagagga b'omu Kampala. Bamubuuza. Lwaki bwe wali otwala ettaka endagaano tewagikola na KCCA butereevu mbu KCCA erina ba houseboy baayo abakola ku ebyo. Lwaki wali okola endagaano ne ba houseboy? Anti nannyini nyumba yangamba nti biwaabo. Nannyini nyumba yani? Kampala City. Naga nti kola na bendagaano ekuwa. N'ebbaluwa esembayo eri final. Mwami Kasagga wandinnyonnyodde bulungi ensonga ekizimbe ke waddizaawo aba KCCA kiriwa. Gwe musango gwamu. Kati government weri. Katuzukuse wetuli kati. Kati muzukuse bukedde. Okay, kale. Mwami gundi, ekizimbe wakizimba wa eyo gye kyabulira. Emyaka 10 wakiba wadachiriwa. City Council ulide kayana sijiwanga kizimbe. Nze nkanyana. Nange ndi wa City Council. Ndi wa City Council. Nze nchirire kira president ku City Council nkanyana. Ekizimbe kyabwa wakiriwa. Ebyo byekizimbe sibimanyi. Aisha Kabanda wono vira kuwa RCC ngokoyo kwezo oba n'abantu. Ensonga wandi ziyingiza mu president niyo babina akyali n'embavu ezibikolako. Abazeeye bakatulaganise sente zetu tibazi tuhabeta abandi bakatunga mwenu Museveni akatusosola beti konganyi wa Museveni ndamusima nezishaha. Sente z'abakadde naffe twasemba kuzisoma mu mawulire tubadde tetumanyi nti babasosola. Engeri gy'okya musima muweereze yakeeshongolo tamali mirundi ajjaka mu likodingira. Akeeshongolo ako kulimbi Museveni nguyaweri Museveni webaluku hangala webaluku wala Uganda kweli. President era siye mukulu mbwa wangadde nnyo. Tukizudde nti no President Museveni mu mwaka 2016 ajja kuba asusize emyaka 75 kubanga amazima gali nti si wa myaka 1994 nga bwagamba. Naye mwe abataazaala president mukakasa mutya emyaka gy'alina? Kubanga bakuguwe bali abasobola okukebera omuntu ne bakubuulira nti ddala myaka gyo gye wazaalibwa gye gino. Kwigamba mujja weereza president ebbaluwa emuyita okumukebera emyaka. Mwe kati ate temukyamanyira mufuuse kirala. Otyo abakugu mugenda kubajjawa? Tujja kugezaako okukozesa abo abakugu kuva mu nsi z'ebweru okusinga nnyo America, Britain oba South Africa. Olw'okudda mwoyo Katemba lwaki temugenda mu ddwaliro gye yazaalibwa kubanga ekipalatikye kiteekwa okubaayo mu buli ngeri. Records zonna zonna n'ebiwandiiko weebiri ebiraga nti mu 1994 abantu bonna abaazaalibwawo weebali naye taliiwo. Nzijjukidde ekipande ekyo waliwo eyakibba. Ani yasomolamu ekipande kye eky'amaternity
ani yakibamu ekipande kye okuvembalira mu ddwaliro. Oba yali beesige, omanyi ebintu ebyo nabyo biwanvu, ate bitutabula naffe olumu. Pulezidenti atutegeeza mu kiwandiiko kye nti anti bazadde be baakola embaga mu 1947. Ekyo twakisomako, naye bambi awo yali mwana muto nnyo. Gwe baali baakazaala mu 1944, yali muto bambi. Ajjukira emperekeze, ajjukira ne kadaali abagole gwe baali basibye. Nti era emigo gy'abagole gyali mingi kubanga kwole kanisa yasalawo egate engate y'ekikungu. Hey, Sekikubo, abaana abato bajjukira. Omwana ow'emyaka ebiri n'emyezi 11 ayinza atya okutambula mayiro ezo 6 okutuuka awali kanisa? Ate najjukira ne kadaali bwe yali afaanana, najjukira n'abagole nga baloola. Yo nadie a Zungulu, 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 Zungulu.